Kuno kulabula kugenderi bamalaya bonna akuvude wa doctor tumuita sweetheart we gwanga lini naku zino boyogera ku mukyala asinga okwagalwa tosobola kubuusa Dr. Jenny Ruth Acheng eri tosola mubuusa liiso. She's the most darling Ugandan right now. Omukyala oyo ensi emulabanga hero emulabanga obwenjawulo Dr. Jenny Ruth Acheng. Njia kuno nye vyafayi wenye mbaletila mumutegele yaani na waji yafa. Unapoza akula ni seja ukela biyo mchala na banja. Sako ni Dr. Atwini. Abachala basa tu abo. Baine ngejiba kutemu Uganda. Eri mungalo za babeti. Omchala ono yafudio na labula bamalaya. Na haba gama anti bamalaya wano. Bibamu kubantuba atan soo kwele alikirida. Atia. Ekisoka ya tugambie. Yabada keza kutulaga engeri jagendo kuitamu. Okula bikanti arwanyisa. Obradi, okusese tuko kuve Tanzania, okuje Uganda, okuve Kenya. Jukida kati ato obela likivubuze mugwanga, temuli mufeba na Uganda. Obela likirivu, alikatoni sebufu na kuwa neiba wafe. Tanzania Uganda ulinga obradi, Kenya Uganda butabuse, Kongo Uganda bukozechi, bukai. Embele yungi lukubange itabuka. Mufuna. Kakati da omukulu, Dr. Jenny Ruth Acheng, yabada geza okulaga mitendera chimu agenda kuita. Atokula nikukufafagana nechirode chino. Obuta sara kuva Tanzania kuyingira wano. Nagamba dechisizo somwe lalikiza kulisti ye mubyo na. Ye lalikiri deba malaya bano. Agamba nti abavuzi b'emmotoka kabino. Uganda bekana kuyingiza abavuzi b'emmotoka nge 12. Mugwanga wano. Nagamba nti mwe lalikirivu. Ola abavuzi b'emmotoka kabino. Aba yingira. Jukida ogumu kumuse. Ogusingo kubeda kuva abavuzi b'emmotoka kabino. Ogusoka kwa abyo na. Kugula bamalaya. Banobola abagula bamalaya kuva. Engendo jezitandikira. Paka. Jivakuma. Bwabanga afuga kulwe Kenya batanikira Busia okubagula baje bagula paka ambali buli town jaasula muko ngagula paka Nakibizi paka Bugembe wano wa jinja una watu no bamalaya bwabanga ava guru bwabanga ava Sudan batanika kugula malaya kuva guru mu town nokirire Karuma webali nokirire Mijera wamalaya bajudde nojane wa Erwero ona webali paka mu kibuga. Bwaba va kusaidize kasese tebasumatuka ebisele bisinga tebatera kusumatuka bwera ku boda baje ne bagule bwera ku boda wale mubenda okwaiwe wajidopa malaya no jemiti yana kwaiwe era kusitulu kuliko malaya banji nyo paka Kampala ndo zamula yengeri ngudo wenzi basomera bwove Masaka era muzimanya bave Masaka na wagamanti obuzi bwa sanze era nokulalika agame malaya mwesonywe abasajja abemotoka ebinene. Na baga baba malaya balekera okuba malaya bachakola akola mpola jibasinzirire mu town town yobo era bachiye kulubesa tyo musajja bafunya okwera likira nti abantu banji bayingira ku risk kati bandi bano obuladde omusajja ajja kuva ne kibotoka kya kijje okuve Kenya olusinga batoloseko ku boda mu butamanya ajja akuwalabanye ogenda okumaliza nga kusize agaladde aga coronavirus na agamba mulekerawo abasajja mbaleke bavuge mutoka byabwe mwefuge wanga tojja kumanya ndio omusajja gwe ganziseko bakuganzise ayinaka kwa kachi ka corona naga mutufu bamalaya mbere begendereza nyo walewe sinzo okubeera wano naye nagamba nti ngayo tuli wano agenda ku scaffolding otalo luno olwo okulwanyisa ekiwuka kino okuva e Tanzania okusala okudde bata dauda mobile clinics bili obazi bayite mobile laboratories mabakebera nga motoka zitambula butambuzi zigenda zikebera at the same time batuge bagenda kuongera ku training abasawo abalala abasawo bano okusobola okubanga ababateeka ku boda zezenja okuli mutukula wano Kenya Maraba sako ne Sudan wala okusobola okubanga bongera okubanga bajjanjaba obulwadde buno sendi okwongera okubanga abalocatinga ebi okwongera okwalocatinga abasirikale abenjawulo okuba teka positions to make sure ndi basobola okubanga bakombatinga obulwadde buno kwe kulabula kwataddewo okusinga atandikire kuba malaya bagamba nti nabo kati batana sobera likirira okubeera nga bandifuuka ebimu ku ebyo ebitambuza endwadde zino. Jenny Ruth Acheng mukyala ayogera mpola naye mu kwogera kwe mpola omwo she's becoming a hero and a real hero eri e Uganda. In fact mu bakyala badde Minister of Health guno omulembe gwe muganda wange nze waswa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutukulira.